Olunaku olwaleero tuzze nga tugenda kuyiga engeri gye bafumbamu obumonde obuzungu oba buyite Irish potatoes ne bunyiririra ku ssowaani. Tuzze tugenda kulaba engeri gye bafumbamu obumonde obwo ne bunyirira ne busanyusa omulabi ate ne bumuwoomera. Okusookera ddala tusooka ne tuwaata obumonde bwaffe naye nga tubuwaata twegendereza nnyo ne tuwaata akakuta katono katono ne tutawaata bukuta bunene obugenda okuleetera kamonde kaffe okukasalaasala okukamalamu ekirungo. Tutereeza essefuliya yaffe oba tugiteekateeka ne tugisiimuulako okugimalamu amazzi era ne tuteeka ku ggaasi waffe ne tumukoleeza olw'ensonga nti bwe tusooka okukuma bwe tusooka okutuuzaako okukuma ggaasi tulyoke tutuuzeeko essefuliya ggaasi waffe aba agenda mungi so tulina okugendera ku mutendera ogwo omutonotono ne tusooka ne tugisiima then ne tutuuzaako. Tuyiwa butto ow'ekigero mu ssefuliya yaffe agenda okufumba emmere yaffe obutayonoona kuba butto omungi aleeta ekikeeto eri omuntu aba agenda okulya emmere so n'okulwaza omugejjo. Osooka n'olinda butto ono n'akyamuka bulungi n'oluvannyuma n'olyoka oteekamu obutungulu. Jjukira twaganye tugenda kufumba bummonde. Omutendera ogwasoose kwabadde kuwata bummonde bwaffe, ogwokubiri gwa kutereeza kasefuliya ke tugenda okufumbiramu ne tukatuuza ku ggaasi waffe ne tumuteekako ne tuyiwamu butto nga tutaddemu obutungulu. Bwe tuteekamu obutungulu buno tubusiika bulungi ne bumyuka. Tetubusiiriiza wabula tumyusa bumyuse kuba abantu abasinga tebaagala kulaba butungulu buno mu mmere. Era kyova olaba abamu balya bwe baggyamu bwe bakola batya bwe batyo bwe batyo. Kati tuba tulina okubumyusa ne bufuuka golden brown. Oluvannyuma tutaddemu obumonde bwaffe nga bw'olaba ne tubutabulamu ne tubukyusakyusaamukko naye tetubuleka kusiiriira wabula mu kubusiika tubuleka ne bumyuka bulungi nga bwe tusalaasala ebirungo byaffe. Omulala ogw'okuteekamu ennyaanya. Ennyaanya zaffe zino tuziteekamu tuzitabula bulungi zisobole okunoga mu mmere gye tuba tufumbye era zisobole okulabika bulungi era ziba zirina okugonda mpaka n'ozikuba ne zibeera nga mu mmere tezirabikiramu olw'ensonga nti abantu abasinga tebaagala kulaba ku nnyaanya mu mmere eno. Oluvannyuma lw'okutabula ennyaanya zaffe ne zimulungukira bulungi mu mmere tugenda kuteekamu obunzaali bwaffe nejjukira nti fe akanzaali twakozesezza royco olw'ensonga nti abantu abasinga balina alaje ku bunzaali buno oba bubaleeta ebikeeto naamu okusinziira n'abasinga balina ulcers tekiri advisable omuntu wa ulcers kulya bunzaali naye nga wabula mu bunzaali bwaffe buno tugenda kugattamu soy sauce abakyala ndowooza bakitegeera soy sauce era bamanyi n'omulimu gwakola ono nze namukozesezza okuzitoya supu wange gwe ngenda okuteeka mu bumonde bwange n'oluvannyuma ne ntabulamu katono ne mbikkako naye nasobodde okuyiwamu amazzi mu bumonde bwange amatono ag'ekigero obumonde bwange busobole okujja era bubeereko nga butokota mpolampola olw'ensonga nti bwe nteekamu amazzi amangi buba bugenda kuserebera ate ekitali kirungi so nze nayiyeemu amazzi matono ag'ekigero mu mmere yange nesobola okujja bulungi ate ng'era eri ku muliro mutono netokota mpolampola ku olw'ensonga nti bw'ogiwa omunnyo omungi oba omuliro omungi obumonde obuba bugenda kuserebera oba busiriire wansi. Obumonde bwange bwe butyo bwe bwalabise oluvannyuma lw'okumaliriza okubufumba era abali nabawadde ne balya ne basanyuka bulungi.